has not presented any proof of service since the establishment of service. And so, the world, the world is the part of our country, the world is one of the And I've looked at this file, the woman of the family, which came back in my court on the 18th of June, 2001. Then, of course, the woman of the family, the appeals have been appearing in court since that time. The selection of members and the other court. The duty of the state was to ensure an expeditious trial for the appeals as per the provisions of the Uganda Constitution. However, they have failed to do that as if of the various judgments. To be precise, this case has suffered 8 judgments. In such a situation as it is, the state is not able to let court know when the witnesses will be able to come to court. So, what the judicial deputy is able to tell the court. It is no longer in position to guarantee the accused an expeditious trial. For that reason, further adjournment of this case is a violation of the accused constitutional right for the fair and expeditious trial. The state has always been asking for adjournments. If the witnesses were interested in the case, they would have come to court. Proof of service by an affidavit of service I therefore will have this case dismissed under section 17 of the Judicature Act and section 119 of the Magistrates Code Act for one prosecution. The appeal is discharged. This court further orders that the bail money of 4 million shillings be refunded to the accused. Vou lavar o que seguiu na frente do peixe. Sango bagajo. O governo era vamos ganhar. Tinha um cadê bebona. Agenda cuba abo desiva. Era cadê cana agenda cuba anti. Aí o que lá quer ir na maori. Nengom sango o governo. Demirio ninhas de essa sulanga. Afuna bond. Nas os agenda cuba langa. Mama Sam. I'm a Sam.
Yes, we are pleased to inform you that today the Ghana court has dismissed the case against Uganda. Word of prosecution. This is because we earlier made an application to court to dismiss this case because prosecution did not have it to present in this matter. So court has agreed with us. And the case of offensive communication against President Yoweri Museveni and inciting violence that was earlier brought against the Tejari na Musa era kikobe olwaleero oluvannyuma lw'ekitongole ekirina okubeera nga kyekiwabi kya gavumenti okulemera okuleetayo omujulizi n'omu era kkooti emutadde n'egamba nti waddembe agenda alye butaala ate n'eragira ti ne ssente ze yasasulayo mu kkooti eza kashi eza bbeero obukadde buna zigere nga zimuddizibwa. Sina temperat wali nyo kya maanyi kubanga sina musango nali nkoze naye tulage kyamanyi kooti zineeyimira nezigiwa okukulembeza mu ddembe pakati twebaza bannamawulire mwenna media house zonna ezibadde mu lugono omusango gukale gwatandika neneebaza kanseri ya sirukwango neneebaza tutekisipati nawambi neneebaza kansusa bino abadde kansusa bino yatujukiza bbeero zokukajangu bbeero kansu beeka bonna bakoze omulimu gw'amaanyi njagala kino kirage munayuganda yenna alaba tv yonna oba lediyo yonna nti bwolemera ku kintu omala n'owangula kitegeeza nti omulama gwetulemeddeko ogwokufuna enkyukakyuka mu ddembe tujja kutuuka ekiseera yatukole kintu tuwangule kimanyi 221 era gavumenti ejja kuswala nga beswadde musango guno gwetuwa obuyinza mu ddembe kubanga sawa zino bannansi balaze amaanyi mangi nnyo mu zino ensonga zetuliko sookera ddala okwebaza buli muntu abadde asabira essaala naye sitepu eddako kansi agenda gibabulira balina okusasula otuliira abantu bugunya ebbaluwa za ddwaliro nziina nasibwa eruzira bizinesi zange ne zifa kati zingira birekera balooya bange be bajja okubanga bababuulira kiddako mu wiiki egeemu bbiri bajja kuba bafayirize ekintu ekijja kubanga wadde tubalaze amaanyi tubalina tutwaga tuliira obudde bwe tumaze omwaka mulamba nga batufunza nga bamanyi tetuna musanyuka. Waliwo ekiduzo ekirala? Tewali kirala. Tewali kirala. Ani? Kansi keisi yaani? Ewatirira sala ntiowya luganda lusomaomusoga muna oja kubuza kanso itaya people how it is. Ina watu goberera bwekitwadde bwekityo kibalisina masuku new vision kumacha ekisookera ddala zeneyisiza oneyisa emunyifu oba omuntu omukulu kubanga sipapa ne fulufiga oza bandabye kusho kumacya ne bajja nga badduka emisinde ne bantayiza nga nfuluma mu sho ne bampisa mu mpisa etabadde nungi bade ne tayi era nozolaba etayisiira bagiyusizayusiza bagikandudekanduddeawo naye ze neneeyisa mu mpisa eri diplomatiki kubanga ŋambye siyinza kubonagana fulufiga siyinza kubagana sipapa mu kusooka nno nsusina biyita byakusaaga naye ngenza okulanga ebintu biri siriyasi fulufiga atadde ku motoka atuga sipapa wamugamba mujeemu ekkooti okusooka asose biyita byakusaaga kumbe ebadde planned mission zijasaako zeki gyesaategeka naye mponinga sipapa ne fulufiga olwaleero mumfundiriza ne mungwira nga seetegese mu mazima ga katonda muddamu ne mundaba mu sho yonna ne mujja ne munkola muba ne mumpisa mu mpisa gye mumpisizaamu nange sigirinya sijja kukirekaawo bintu ng'olwayiro kye bankoze bankubye basosesose tayi yange bagiyuzizza ayogedde buli kintu kyonna kyonna kyanafulufigeranga bwomumanyi nolwekyo empisibwa gyempisizibwamu tebadde nnungi era
sinza bire kabuye tuze segiriwa sasaze wonze nkozesa ekube lya mateka because ze dimukulembeze full figure mukazi mutwa tugami kuwana tansobola tasobola kuliko kabisi papa tasobola kuliko neze dimukulembeze bantu bayine ekitibo bayine okunda bya sobola kubera ngati zengero kubagana ebikonde ngati musajja ndi dimukulembeze omukulembeze okozesa amakubo agali democratic nolwekyo siinza kusirika busirisi siinza kutuula butuuzi nga eddembe lyange lityoboola nolwekyo yabadde plan di move wafulumye show ze babadde bwerunga balinze ne bajja ne bansalako ne bapisa mu mpisa yonna etabadde nungi tocya psychologically ndi tocya naye sijja kukireka buli ssaawo ina okugenda mu mbuga z'amateeka kulufiga musipapa bayina okundiirira ku bintu bye bantuusizaako webadde ku New Vision ne baza abakozi ba New Vision basobodde okumuwanira ne polisi ya New Vision evuddeyawo nirwana obutalo ne bakwata fulufiga nga atakusomanya alinga mulalu nanga ayogera kino ayogera kiri ne bamukwata ne baga asobodde okuvaawo tumuwuliddeko ng'akuliisa obukoola atiyo kyasanze kyayogera mulalu tubula kati nfunye ekizibu ngwiriddwa omulalu singadde muntu nga ali gento nga nze ndowooza bwandi tufc ne kati omulalu oyina mwewala oti hadde ayogera kino fulufiga asobola okwogera ebigambo mutwalo omulundi gumu fulufiga balina okimanya nti mwami Museveni yabatomeza ne muganda wange sipapa balina okimanya nti mwami Museveni yabatomeza sipapa kkirize nti embeera mbi tebasobola kugoba mu nyumba ng'oli bulungi nze baali bangu byekusegirinya mu nyumba naye era nyongero kikonfaminya nti embeera mbi nze bangobera mu nyumba nakkiriza nti embeera mbi kati basipapa be bantu abamu bagenda bakuyita endinga tibali bulungi buli kimu kitambula bulungi kugamba nga bagenda bawana mwami Museveni wanawali kati bamugobye mu nyumba nze sinaana kugamba landiroodi amugobe mu nyumba landiroodi wa sipapa si mukwano gwange tituna kakwate kodda tituna mukwano gwonna olwekyo nze nanga bwemage agende ewa landiroodi yamugobye mu nyumba gwabatunka naye naye alimate kiso kyambuzi kitekerera omusi ekitunulira omubaazi kati fulufiga ne sipapa bo balinga bagamba nti nzoli landiroodi mukwano gwange landiroodi simumanyi nze nolese bulesi breaking news updates online page ne mbaga nti bannange agaakagwawo geegano oba okiraba lediyo bwekubikira osambansambe olwekyo enkola gye bakozeemu tebadde nungi zenna ndowooza olengera bwenfaanana naye sigenda kuzikiza sigenda kusirika ng'eddembe lyange lityoboolwa nze ngenda kukozesa ekkubo eri democratic fulufiga ne sipapa mbatwale mu mbuga z'amateeka mbawaabire okutyoboola eddembe lyange nga sirina musango gwenkoze nga ngenza okukyala ku sheemu ne bantu baba byatandika ddi nti omuntu agenagenda mu pulogulamu bamulumbe bamukwatireyo ettaayi bamutugetuge bamulinnyerinnye olwekyo fulufiga entandikwa y'okubeera nga muzaamu empisa egenda kutandikira ku nze because bannayuganda bonna badde bamutya tewali amuwaabira tewali amukolako kintu kyonna naye nze segiri yasinza kutunula butunuzi mbabuulira mbadde sobola muddiza kikonde because kyebadde banoonya bataddewo embeera nkubeko fulufiga batandikiraawo nze nenkuuma obuntu bulamu kubanga tugambye kulwana fulufiga nga bikonde byampa katasobola kumpangula kabesipapa nokutoga nti enumi ziri ku state square kubagana tewali asobola kumpangula naye nze mbale senkigendede kubanyira ku social media abantu benda binga bagamba segirinya munafu bulijo owaga nti oyina amaanyi nenga nti kati nze omukulembeze ate nzire mukanyuga ebikonde nzire mukanyuga enumi sisobola nze ngenda kukozesa ekkubo eriri democratic ekkubo ery'amateeka nange ndimandinga justice ng'abalala bagimandinga so ekyogambo ekibadde kigambibwa nti sipapa abadde akugula si kituufu kakati sipapa talina kyakulya ye yennyini era bamugobye mu nyumba lwamutamata sente oba okiraba kati sipapa ate anunge ku New Vision ate gwogula ate omukuba kati ngangula yangula ku ki era ekyo kyekisinga okunewunza tiwaite ekibali kiyakyogedde ekyo nsose kiwulira ku gwe because anumbye ku New Vision nankola byonna byonna byankoze mu nkola yetali nuŋŋamu nolwekyo kulufiga sinza bali kantu sipapa sisobola sijja kulimba because omugenyi otandika otya okulimba bandi ninze walala bona nenze omuntu aze mu show New Vision nonumba naye nga abakozi ba New Vision bambi bafuddeyo nnyo ne polisi ya New Vision okuntakuluzaako embwa ya namaaso ya fulufiga ngaennumbi because fulufiga toyinza mubala mu mbeera ya muntu byabadde ayogera aluma asuna kugamba ye enkola ye yonna ya muntu bwoyinza okugamba nti kamutunuulire nze nkose kkuba ery'amateeka penze Yes. Tukyali wano ku Uganda Road Court
abade bagala okutegera bya full figure ne Segirinya Muhammadi loza mubulide bulungi nnyo agambye nti omukyala amusanze ku studio Mama Samuza kuba tulaba. Oli live kusegirinya fans. Oli live kusegirinya fans page. Mwebale kusabira mpano jape, kulaba anga babu mwesezi kubu. Mwebale nyo, mkama katonda yebale kubagala nyo, mwebale kuna kutuwa kira. Tata Samu aliwa. Tata Samu, tata Samu tali mkantre. Yapu nye muko. Ali uploadi. Nenga kuma ufraide. Kazi. Mama Samu. Batulaba abali kusegirinya fans page tongero bategeza nti lero bajo event abadde wano mu koti Buganda Road kule misango jajawe nemba najo kule bigambo bigambi bantu byayogera ngagezaako kuyita ku mukutu mugata bantu nga tegiriiko mitwe na magulu so olwaleero musango bado musigumaza omwaka mulamba naye nga polisi ya Buganda Road esazeewo leero omusango ne bugoba era neragira ba cashiers aba Buganda Road Court okubanga baliyirira omwami oyo olw'ensonga yasasula miliyoni nnya ng'afuna court bail so omulamuzi akyogedderwatu nti yeetaaga okubanga akasente ako akafuna ate kasobola okubanga kukola ki nga kamubeeramu Council. Yes. Oli live kusegirinya fans page. Era ndi musanyofu nnyo kubanga nanga okusinga na mukulu segirinya ano. Okoti nga layaze okubeera kuba struggles. Abalwanira okulaba nti Uganda efuna enkyukakyuka. Era tuli wano ku musango gwa bajjo leero. Naye kkooti ekkiriziganyizza naffe nti oluvannyuma lw'okulebulukanyizibwa n'okutambuzibwa. Emisango tegiriimu nsa era emisango egigobye. Mujjukire nti bajjo baali bamukulako omusango nti yatyoboola omukulembeze w'eggwanga ng'ayogera ebyakalebule pulezidenti yoweri Museveni era ne bamugamba nti yakuma n'omuliro mu bantu ku katambi ako akaayita ku social media mwenna ke mujjukira bwe yagamba nti people power is ready okutwala obuyinza kabiri abiri okumu tennakola ki tennatuuka so tutayambuziddwa nnyo nga tebalina mujulizi n'omugwe baleeta pulezidenti yoweri Museveni yabalemu okuleeta n'olwaliro babadde tebamuleese omulamuzi n'abagamba nedda kino kisusse okulinnyirira ddembe lya muntu omusango n'amugoba era agambye nti bajjo emiliyoni z'ennyaso yasasula okumweyimirira sinungi muzibwe era waddembe okulya obutaala nga teryazzemu kumukwata ku mukono ku misango gino mwebale nnyo mwebalire wali wano akubuuziza nti awulira nti oyagala oyegwanyiza entebe y'obubaka bwa paalamenti omukyalo wa Kampala kituufu oba nedda ensonga eyo weeri kubanga era bwe mulaba mwe bantu baffe abatulaba ensonga emubadde mugingamba nga mwenyininyini muŋŋamba nti bannange obuweereza buno tubugasiye bwe tuva wano mu kkooti nga tulabye ebitateredde bulungi ne ku poliisi twagala eddoboozi mulyongereyo ne mu paalamenti tubeere nga ne motions tuziteekayo so ensonga eyo erimu egumba era tugikolako we tuli tukyagenda dda nayo mu maaso n'abakulembeze ab'enjala opinion leaders twogerezeganyisa nabo era ne tubeera nga ensonga eyo tugikolako era weerise bubaka kibowereza kubaka tuli mu kaseera ka youth nga tugenda okuba nga tunda obukiiko bwabavubuka obw'ebyalo bubaka kibosibira abavubuka bapopol kyenjagala okusibira abavubuka abapipopo n'abavubuka ba uganda bonna abagalisa uganda emirembe okusookera ddala kukuuma ddembe kikulu nnyo kubanga ffe tetuli bamenyi b'amateeka twagala tutambulire mu mateeka ekyokubiri Youth Cancer Action Business ya muzijjumbire banaye mugende munasimba okubifo bino tegetaaga buyigirizo bulyawo bw'amaanyi musobole okuba nga mugattako ku ddoboozi lyammwe okukulaakulanya eggwanga lyammwe okutulagaza kutandikira mu minandigeyo wansi buli omu ajjumbire alonde asobole okwesimbawo yeesimbewo mugende mukebere enkalala kuba kati batandise ozidisplay nga National Voters Register mukakasenga kwemuli musobole okubeera nga mutambulira wamu nga muzimba eggwanga lyammwe
waliwo abuuza wano consultation meetings zaakomawa okusinzira ku development eriwo nga 24 guno omwezi guno gwennyini omwezi ogwokubiri owekitiibwa Kyagulanyi Center mu ttiimu ya Pop Power bagenda kuba bakola consultative meeting wali ku Pop Paul mu Ndeeba era ebbaluwa yafulumye so ekintu ekyo tekiyimiridde wabula kigendagenda mu maaso okay tuyanze oyo yekka Nsoshamim Malende oyiza omuyita lawyer wa People Power but at the moment tuli wano ku Buganda Road Court era ng'olwaleero we tusinzidde okuba nga tubaweereza kakasa nti buli kimu kyonna kyonna mukifunye bulungi nnyo era tewali nnyo kyamaanyi kyemukoze ki kyemwetaaga so ngenda kuba mbawa bajjo saawa yonna yonna nsobole okuba nga babuuza mbadde manya segirinya ali yes mkwata interview wamelewa ye mutya black Bajo. Soba nae katuba sivule. Nenga mwebale nyoku tulaba kusegirinya fans page.